Mu kitundu kino omulabirizi wa North Buganda Field David Ssemwogerere ono asabye bannayuganda okwewalira ddala ebikolwa ebyekko omulina obutabanguko mu maka abadde mu kusinza kwa sabbiiti mwaguliddewo camp meeting ku kitebe ekyobulabirizi katika mu Luwero District. Abadiventi aswa mu lukumi mu busomba bwa katika mu SD bakungande ku kitebe kya North Buganda Field Luwero mu kusinza kwa kugulawo olusisira lw'enjiriyo lw'omwaka 2023 tambulidde ku mulamwa okugamba nti nja kugenda nga nywezanga obulamu obw'omwoyo n'ebyenfuna maka. Omulabirizi David Ssemwogerere akuutidde abadiventi okwekwasa Katonda okusobola okulungamya amaka gaabwe ate beewala ebikolwa ebyekko. Amaka gaddemu ganywere n'engeri oganyweza kwe kulongoosa obulamu bwaffe obw'omwoyo nga tuyunga olutindo wakati waffe ne Katonda. Omusumba Stephen Ndalike yabadde omubuliza omukulu ng'akubiriza abasumba okubuulira enjiri ew'essuubi. Bali twongere okufuukira ddala ekyo kye tukkiriza okubeera ab'omwoyo nga tutambula ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba. Naye ate mu mulembe okufaana bwegutyo tuteekeddwa okwetereeza ennyo mu byenfuna mu maka bwe tuba nga tetuweebuke. Oluvannyuma Omusumba Frederick Mutaya akulembeddemu okubatiza abantu. Mu ngeri yemu Omusumba Daniel Ssennuuni asabye abadiventi okukola ebintu eby'omwoyo n'ebyenfuna okunyweza amaka gaabwe. Abadde agalawo camp meeting mu disitulikiti ya Kigoma Nansana. Batambulidde ku mulamwa ogw'okusaba abakkiriza okugenda nga bagaziya ebintu eby'omwoyo n'ebyenfuna abajulize ebyawandiikibwa mu kitabo ekitukuvu. Nga eby'omwoyo abantu okubanga Katonda tumuwa ekifo ekisooka mu bulamu bwaffe era ekyo olusisira lwonna lukitutte. Eby'omwoyo mulimu okusinza okw'omu maka ekonomikale bagala okwebaza Katonda olw'ekyo. Tukimanyi bulungi nti enzonga zetutambulamu nga musiyusi wano ne union okwaliza wamu ensonga zaabwe zetutambula mulimu ensonga y'okubanga tufuna kye tuyita financial freedom. Kaakano omulamu munzi si ye Tayibwa naye ye Kristo mu Tayibwa. Ensi yonna singa etuuka ku mutendera ogufaanana bwe gutyo n'eyingiza Kristo okubeera nga yeyingini w'obulamu bwayo eggwanga lyalibadde ddamu. Olusisira luno lumaze ennaku mwenda nga luyinda. Abadiventi ya mukono omulabirizi wa East Buganda Station okuteekebwateekebwa bakuŋŋaanidde ku ssomero ly'abasawo erya St Joseph School of Health Sciences entaawo okuggalawo olusisira lw'enjiri olumaze wiiki nnamba. Okusinza kulembeddwa Omusumba Johnson Kalumba okuva mu South Buganda Station ng'akuliriza abakulisitaayo okusalawo bulungi n'okola n'obumalirivu emirimu ate bayiga okutereka. Ekigendero ekikulu kwe kusisesira abantu ku by'omwoyo naye nga tubakubiriza okubeera abasajja n'abakazi abasalawo mu bye basazeewo okukola. Tugenda okuzimba amaka mu by'omwoyo ng'ate ne mu byenfuna amaka okusobola okubeera obulungi. Kusaba kuno bangi bakyuse ne baweebwa amabaluwa agabakakasa tebafuuse abadiventi abajjuvu. Omukadde Babikimera agambye nti ekkanisa etaddewo ensawo ey'enjawulo etandise n'obukadde butaano ery'abavubuka nga zino bagenda kuzeewola okufuna kapita akola emirimu egy'enjawulo. Ensimbi zino zaakuwolebwa omuntu nga tateekamu magoba bw'anaaba azikomyawo. N'abadiventi ku kkanisa y'e Namugongo beetabye mu kusinza kwa sabbiiti okw'okuggalawo olusisira lw'ebyenjiri nga lwatambulidde ku mulamwa okugamba nti nja kugenda okunywezanga embeera ey'omwoyo n'ebyenfuna mu maka. Omusumba Emmanuel Kisaawe Kisali akulira ebyenjigiriza
Unabia mpuleze ganyambu, labizi wa Central Uganda Conference. Abasabye okuzuula emikisa gyabwe n'okubeera abakozi ngo bava buyitiridde kuvaako butaba nkomaka. Concentration, bangi nnyo tukola emirimu naye tukolakolako katono. Bw'ogenda okulima limira ddala, bw'ogenda okola kikolere ddala. Kituufu oluusi n'okufiirwa ofiirwa nnyo naye ate bw'otuuka okufuna atera ofuna nnyo. Abaweereza baffe batukoze mulungi, batuziddwa obuggya mu by'omwoyo.